mukwano gwange nkwaniriza nnyo mukabbinkano akolwa leero ndi muweerezaawo munnakyalo Kalooli Sserugga Matovu kwebaza byonna byokola okuba twasemba okusinkana mu pulogulaamu y'emu gye bankwasa batuusaako mu ddiiro lyono lyenkulembera eryakabbinkano jakukulisa mikwano gyaffe mwenna abava Mityana gye tuva kati twakatuuka mu kibuga omwana tu mukulu Bone Kiwanuka musika wa Kiwanuka yafudde mbaddeyo Father Serunjoji ne Father Mumujwe tubasasidde nnyo ate mu ngeri enjawulo nja kutuuka ku busoboka bwange eri Father Gabula ebigambo byongambye bitadde ku mutima tujja biraba batufuddeko bangi mukulu Nkoyoyo nakamatu akategeera kati era nti mukulu Makumbi Doctor ate Brigadier niye yagenze byonna bitalo tubasaasidde nnyo byofuzi mu ggwanga bikyagenda mu maaso olunaku lw'enkyamasuubiza siramuga nti inshallah bwe naba nsobodde tunaagenda ku mboozi ziri endala ez'ebintu nga ennyama etakyalinga naye leero njagadde tuddeyo mu byobukulembeze byaffe abakulembeze ba member parliament baamala dde ogwabwe gwe baakola gw'omanyi kyolowooza ku nkola gye baakolamu n'owo engeri gye yakolamu naye emyaka giri ebiri bukyanga balondebwa ebyokukola bikyali bingi naye tukyali ku ebyo tusuubira nti tukyali ku nsonga y'emu eya 102B abala bagenda mu kooti ne tufaana bwe bityo tugenda biteesaako ebyo mu purogulaamu y'olwaleero naye abakabendeesa purogulaamu njagala basaba babuuzeeko kusooka mukwano gwaffe oyo w'ekitiibwa Haruna Kasulu okuva Ekyotera minisita mulamba owa bino ebyo bamuyitanga wajjegejege ne tukigaana abamu wadde kiringa ekikola nenkwaniriza nnyo ekitiibwa era nkukyaziza olwaleero nga member of parliament akiikirira ekitundu ky'Ekyotera buuza ku bantu baffe. Neyanze nnyo mukwano gwa Sserugga Matovu abatulaba mbalamusizza nnyo nze Kyebinaalo Nakasolo omubaka owa Kyotera ate era minisita owa microfinance era njagala okukozesa omukisa guno okusaasira bannaffe bonna abaviiriddwako abantu baabwe abantu baffe ate n'okusingira ddala mukadde waffe Ssaabalabirizi Nkoyoyo n'abantu baffe abalala bonna kitalo nnyo tusaba Mukama Katonda tetulina kubuusabuusa konna nti abantu abalungi ngaabo abakoledde ensi eno n'eddiini yaabwe ebirungi bateekeddwa buteekwa kugenda mu ggulu. Njagala era okukozesa omukisa guno Mwami Sserugga okutegeeza bannakyotera bonna nti nnaku z'omwezi 19 ngenda kuggulawo ekitongole kyaffe Kasolo Foundation mugenda okuyita services ezisinga obungi ezigenda okugasiza ddala abantu baffe bonna mu kitundu kyaffe ekyo ate ne Gweta Masaka yonna okutwalira awamu tugenda kuwa abaana skills abaana tugenda kubayigiriza ebyemikono ebyalaani kanika pikipiki okubajja okwokya enzigi okole ebyenviiri n'ebirala naye nga kikulu ennyo nti buli myezi ena abaana nga bayize nga mbawa bye batandikirako kyoyizeemu kuwa ttulu n'ogenda kubanga tubadde tulaba nti gavumenti tulina byetukoze twetaddewo amasannyalaze naki naye abaana situbawadde bukugu kati obukugu obwo twateeseza bulungi ne tupulaninga bulungi lonchi eyo egenda kubeera nga 19 abantu bangi bagenda kubeerawo era ku lw'omukaaga luno abaana betugenda kutandika nabo okuva mu magombola nga Kirumba Nabigasa Kaliisizo Town Council Lwankoni ne Kabira ntegeeza abacoordinator baffe nti balabikeko ku lw'omukaaga essaawa 3 ne bazadde baabwe ate tukole enteekateeka esinga kaabwe. Gwanza nnyo honorable tukyaziza gwe gusoose okukyala ano nga wendi nga ntudde naye mu studio honorable Ruth Katushabe eri amatovu baliteekako eryalo lirye naye nga naye terinnagendako naye yange member of parliament akiikira Bukomansimbi North buuza ku bantu baffe. Abatulaba njagala nange okutwala omukisa guno okubalamusaako era n'okusaasira abo abatuukiddwako obuzibu naddala bannayuganda ffenna okuviibwako omuntu omukulu Archbishop eyawummula Nkoyoyo era njagala n'okusaasirira bannayuganda era mu ddoboozi lyerimu olwa
Brigadier Makumbi otufaako era nsaasire ne bannabukoma nsimbi olw'abannaffe abaatuvuddeko kuba afunye okutegeezebwa nti n'omwana abadde mu ddwaliro naye afudde ku lw'abatemu abatemula era njala okusaasira famire eyo n'okusaasira bannabukoma nsimbi mwenna ne Greater Masaka ne Uganda okutwaliza awamu. Nsobye kubuuliza mu kubuuza ng'okyabuuza ku bantu twe ku ssuubi ekiri ewe bukoma nsimbi ekyettemu ekyo gw'otulabira gwesikanirya waffe kinaggwerawo ekyo ekintu kyettemu ewaffe bukoma nsimbi ludde nga tukyogera tulina kusitukiramu wamu ffenna awatali kweyawulamu yadde kutunuulira nti bannabyabufuzi n'okukwatira wamu ne Uganda yonna okutwaliza wamu kubanga okiwuli tekiri bukoma nsimbi wokka n'awalala gye kiri yadde ku luno kibadde nnyo ewaffe bukoma nsimbi era njagala okutegeeza bannayuganda nti abantu abakola ebyo abasinga bali waffe yadde balina connections n'abalala abali mu bitundu ebirala kubanga ffe be baakutte bava waffe bukoma nsimbi so twagala okubiriza abannabukoma nsimbi nze naddala nkubiriza abannabukoma nsimbi ne Greater Masaka okutwaliza awamu nti abaana baffe tubajjeyo tubaweeyo tubabuulirire nti ekintu kyettemu kintu kibi nnyo n'obubbi. tuyanze nolutamaguzi member parliament wa Nakaseke South owekitiibwa lutamaguzi Ssemakula Kasana buuza ku bantu gwe nkumanyi ng'egyo wabuuza banekwa neddakiika emu yokka. Nayanziza mukama wange mukulu Sseruga abantu bewaffe Nakaseke mbabuuzaako nnyo ab'Essemuto Kapeeka Kaasangombe n'okusaasira muzeeyi wange Peter olw'okufiirwako mwannyoko kisobodde kujja n'aba Church of Uganda amasaasiro olw'okufiirwako Bishop waffe Bishop Nkoyoyo kibi nnyo n'okwongera okujjukiza President Museveni ekkubo lyaffe erya Kisule Kapeeka lye watugamba okutuyira kolasi n'okusaba b'oku disitulikiti y'ewaffe Nakaseke guleede ezo ziba gavumenti ze baaba wanfumu zizzeeyo bwe ziba enkumbi za pulasitiki kubanga amakubo mafunye ewaffe mu Nakaseke ekkubo ly'esseggali ebbinyo ekkubo erigenda ekikyusa n'amakubo amalala mabinyo n'olwekyo obutamenya gavumenti muzeeyo guleede ezo ze baaba watumanye nti tetulina guleeda mu Nakaseke ezirimu amakubo tulime okubonaabona nekyensembyayo nyongera okukubira abavubuka abalaba bukedde TV okukola ewaffe mu Nakaseke obubbi bweyongedde olwabino ebyuma by'Abachina bye bazizze nnyo mu kyalo ebya zaala slot machine n'olwekyo mbakubira omulanga baneetukole ebyokwekubagiza bino babyofuzi bangi bajja ne beekubagiza nammwe ne mwesaasira baaba nga naye bwogera naye nga munnabyafuzi ajja okusaasira zaavuga emmotoka ya midumwena nga neewa abaana abamu basomera London abalala ennyumba asulamu eringa eya Kabaka n'akusaasira naawe n'osigala awo nga weesaasira kino nkigamba mu abeewaffe mu Bulemeezi si Nakaseke yokka naye gye tuyita Bulemeezi ikigendo tujja mu bwavu kukola mulembe ogw'okwesaasira oba tebatusasudde emyaka 35 nze nsubira twefaananyirizeeko nga Japan yamala emyaka 10 engulu naffe tusobola okukola ekyo sebo kyensembyayo kino kisaba President Museveni nga Saabalwanyi ekitundu kye Nakaseke mwalwanira kiri bubi ekkuba erigende ew'omuzira olutamaguzi gweyogerako bulinga mwendale wagamba okuyiwa kolansi okuva 2011 liganye amazzi tunywa n'ebisolo eddwaliro ly'e Nakaseke n'ery'Essemuto biri mu mbeera mbi ne banno bewalwana nabo ssebo nsonyiwe mukama wange kubanga olumu babatiisatiisa naye bino tujjukiza President kuba ye mukama waffe yadde ndi mbaka palamenti sebo ekitibwa President ne banno bewalwana nabo abazeeyi batondoka ebagwe nabo banyonywa okulyako kwe balwanirira mu ntuuyo zaabwe nabo babeera obulungi naye tunaasanyuka nnyo nze ng'omubaka waabwe okulaba ng'otujjukidde mwe muli wano mwenna naye mbakubira omulanga ekirwadde kya fever era enkya ngenda kiwaabira mu parliament ekyomusujja gw'e Congo kyakatta abantu 8 mu Nakaseke naye PS wa health omukyalo oyo gwe bayita Atwine ng'ate naye ava Nakaseke watumenye nnyo abantu okubanga bino ebintu okubiriza abasawo babitwale nga byakyama mu gavumenti terina ssente naye ng'eno abantu bafa bonna babakwese mu Nakaseke main hospital ekyo kitukola bubi nnyo era enkya ngenda kiwabe si omukama omukisa gw'ompadde kandowooza ekitiibwa nti ebyo byonna temuli byabufuzi
n'ebikwata ku bulamu bw'abantu. Anti sebo mukama wange ndowooza abantu baba bafanga naawe boobisa abaafudde tebaafudde lwa byabufuzi omuntu bw'aba afudde ebyo byenjogerero TV ya ggwanga era bibwankugambye mu Nakaseke emirambo 8 gyakagwa abantu 22 bakirangiridde bakwatibwa obulwadde kwa 28 ne bafa era omu bamututte mu ddwaliro ly'ekiwoko n'olwekyo ssebo bwe kubanga okufa kw'ennanze Tamaguzi kirungi ayogedde ensonga eziruma constituency abantu be naye buli nsonga ebezze yeetaaga okukwatibwako n'obukugu okunoonyereza kwetaagibwa okukolebwako ddala kirwadde ekyo kirwadde ki era PS wa health ndowooza abadde mutuufu obutalowooza nti ensonga eno yeetaaga okuddusibwa ennyo mu lwatu kubanga buli ensonga yonna ebezze mu ggwanga esobola okukanga abalambuzi esobola okutta ikonomi y'eggwanga so nze ndowooza mwami Lutamaguzi kyetwetaaga luweero waliwo ebizibu bingi nga bwebyogedde bino naye approach yegenda okutuyamba okulaba nti ebizibu bino tubimalawo. Kale olubalasi bwe tuzeeko olwaleero kati nkimaliriza ekyo nga nze ng'omuweereza namawulire kituufu ddala abantu batya nabera okupakuka era kibi nnyo abantu bwe batya naye era nkyalowooza nti abakulembeze mukwatagane mwenna mufulume ekidoboozi eryawamu lijja tuyamba ensonga eno okumalibwa bulungi. Nali wano juzi tegunawera mwaka abakulembeze baali Masaka eyo mu Buddu ne bagamba ne bagamba nti waliwo omusujja oguzze ogw'ebinyonyi ne bagamba nti amagi gawano kati n'ekyo babina enkoko twagenda kumaliriza amagi bagaweze ne Kenya tebajja gatwala ne Sudan n'abalala nebafiirwa tugenda okumaliriza ng'ebinyonyi tebinafa musujja bateze butwa obadde bukwata mukene kuba kyensaba ekyo abakulembeze muddeyo mutereze ensonga eyo natudde ku nsonga tulese olwaleero enkulu ennyo ate ensinga egenda mu maaso nga bwegenda waliwo obweraliikirivu obuzze emitima gy'abantu nze nva Mityana naye ekibeera mu bitundu gye tubeera n'ebyogerebwa bukyanga abaka baffe abakulu ab'ebitiibwa mumaliriza nsonga ya 12 ba eyagamba nti nedda embeera tekyali nnungi mu bitundu ebifaananyi bitali bimu obudde nze ndowooza butuuse mmwe mwennyini okulaba nti ensi erina okutambula egende mu maaso naffe tukirabe nti ensi erina okutambula egende mu maaso ku myaka 5 gye twabalonda temulako kwongerako myaka 7 mwakatambulako 2 ekituufu 3 bweyongerezaayo wasigala 3 naye bwe babuuza kye mwakakola kumala emyaka 2 nsonga eri egi 2 okay approximately round of to the nearest strength kale emyaka 2 giwera mu May guno omwezi gwa January gusigazaako emyezi 3 oba 4 omuntu mu max nga gaba max bye mwakakola mu myaka 2 bye mwasuubiza mu abantu president yasuubiza abantu ndaba tumina kye mwakozeeko mu kutegeera kwange okujjako ennyingo eyo tunakola tutya okulaba tuddamu tuve tukomewo mu luguudo otuufu ku rails zaffe tukole bye tulina okukola sibayo Ekitiibwa Kasolo gwe bukyanga ova mu 12 bakwaniriza ku mikolo emamwe tetulina buzibu era nze nenkera nali mu constituency yange tubeera n'abantu baffe naye ekizibu ekiriwo era nja kutegeeza bannayuganda buli mulonzi oba buli munnayuganda gwokola choice kiki kyoyagala mu kiseera kino bw'oba ogenda kutambula ne ttiimu yo etya okubakolera mmwe because tulina bannaffe bonga tebaagala kumalawo bizibu by'abantu naye nga bakozesa nnyo omukisa ogw'okusasamaza n'okukaabakaaba mu bantu mu luganda olutuufu kyonza oga nti okuwuddiisa kati newabeerawo pulojekiti nga bo gibatambulirako naye nga terina kereeta mu nsawo ya muntu tezimba luzzi tekola luguudo terina bulamu bwa muntu bwetereeza kati ovula nga pulojekiti eno abakulu gye babaddeko eyatogikwatako yawedde kati mu bwangu ddaani bayiiya nti akasente kaffe twagala kalya nga kalamba nga tetukazizzaako mu bantu omwaka tugumaze tugikwatako kiwedde tetutaddemu na 10 era abantu tuli nabo kati tuyiiza katya nti tukikyuse kati ate tugambe nti
kogikutteko kuba kogikwatako era nawo tutambulirewo muki omwaka kati bambi bubadda mu bantu oli tasobola kuwanika mukono gwa nti oluzi lwaffe wano lufu oba oluguudo lwaffe lukoze eki era bw'okyogera eri bakumyemu dda omuliro nti affe tuli ku kino bannayuganda era njakwebaza bannakyotera nti ffe tuli ku nkulaakulana ensonga z'ebyobufuzi bannabyabufuzi basobola bulungi okuzikwataganya era ensonga bwe ziba zikwatiddwa bubi ekiseera bwe kituuka munnabyabufuzi bw'aba akomyewo alina okubanjulira nammwe muba mwakoze dda assessment atuuseewa nebiki bye yabasuubiza bwe yabasanga bw'abalesse mu myaka 5 oba mukyalina ebiki mukyalina ebizibu so nze njagala kutegeeza bannayuganda embeera eno eyagikwateko tugikwatako ebadde wakati w'ebibiina by'ebyobufuzi ng'ekibiina ekimu ekyenaremu kyo kiina kandideeti waakyo era watali kumenya tteeka lyonna bo balaba nti kandideeti oyo akyali muziteeki era akyali musambi muki naye nga ate waliyo ebibiina ebirala ebigamba nti mu butuufu omusajja ono wadde akaddiye naye akyatusinga enki akyatusinga ensumika kati omukisa gwokka gwe tulina gwe guno wano so wano we tufiira oba tweyambula oba tukuma muliro oba tukola tutya kyokka bwe kituyitako era infact NRM President Museveni yafunye omukisa mu kibiina kye ekyenRM kikati buli NRM yategedde nti omusajja waaki nti kandidate waffe alabika w'amaanyi because abasajja bano badde bagamba nti etteeka lino litegeeza nti omusajja agenda tufuga mpaka walifiira so nga kitegeeza nti singa muba mugjeeko ekkomo ku myaka tibalina mukisa mulala gwonna gwakumuwangula kuba bamaze okutegeera nti muki tiwamaanyi because wadde ekkomo ku myaka ligiddwako naye akalulu kagenda kubeerawo kati akalulu bukabeerawo gwe abantu bannyonnyole nti ye naali mugwereese mukadde nti fe abadipi tuleese muvubuka nekyo muwona omuki era abantu bajja kuba balaba kyabano nga baleese omukadde talina ki talina mbavu so embeera y'okusasamaza mwami Sserugga era omuntu yenna mu kitundu kyonna mukwano gwange Lutamaguzi ayogedde wano enguudo nfu Nakaseke bino nabiri tebigenda kukolebwa nga bisabibwa ku TV abantu abamanyi departments abamanyi ministries ewali ebintu ebyo babirobinga nebikola ki nebituuka ebitongole webiri ebitongole bitadde amasannyalaze mu bitundu ewaffe ekyotera nakati waliyo gye basimba emiti why because nze abantu bange bantuma amasannyalaze bantuma nkulaakulana nekyo nwaya neŋŋamba nti naye waliwo nze member wa parliament yaŋŋamba nti fe ate politics waffe ow'ekibuga si oyo weewammwe feno batutuma kuvuma Museveni singa tuvuma Museveni nze singa muvuma TV nezindagala muvuma ng'ekisanja kyange manya nkikoze eki buli omupiba omulaba oli naateekayo n'omuntu ne bakuba eŋŋoomi oba ki yalwana kimu nti strategy kyentuusa ku kisanja ekikola ki fe bannaffe fe abava mu kyalo strategy etuusa ku kisanja ekiddako kuba kuweereza bantu bintu ebirabika byebasobola okukozesa ne bitumbula obulamu bwabwe okiwa muyogedde ndabamu ebibuuzo nga 2-3 naye njako muyaza amaanyi nga sinakuwa ababaka bano kamitereke omubaka Lutamaguzi godo kendeeza oyagadde mwaka gumu n'ekitundu nebigaba byogedde byowulidde okuba owekitiibwa Kasolo eggwanga gye tugenda liri ku rails ziri ku bagita batezo ŋŋanzikiro ku ŋŋanzikiro eggwanga kwetambulira lyentuufu twebaza okutukyaza guno omwaka gwe twayingiddemu ne gwe twavuddemu ogwa 2017 babiyita ebiseera bya bwanika
buli muntu bamwanise ne mumulaba era ababaka bannaffe bemutwalaganye entyagi eyo mu byalo siffe tubalinako obuvunaanyizibwa ffe nga babaka abalala wanneebaza nnyo olulundi guli Kadaga yagamba nti muze wano mu palamenti muddeeyo mwebuuze ku bantu bino nga bizze naye mu bantu mu abalaba TV abatya Katonda ababaka bemulaba be bayogedde bye mwabatuma olwekyo ffe bemutwalaganye entyagi ate nabo tebasobola kwogera ffe tubatunuulira butunuulizi kubanga mmwe mwabalonda lino eggwanga okujja nga tufunye obwenkanya baffe olumu tugenda ne tulaba bamu nga bano beekalakaasa nti ewali abeenaalemu gye bateekalakaasa ndowoozayo omubisi guyiika n'amata era naye otuukayo nga nabo bayanjala ngalo nti ekiryeko oba ewamu oba opposition kalekaleko naye ffe abaffe bakuba mu ngalo okuva lwe tubalonda n'abamu kati ate bazeemu mu kubatwalaganya entyagi kuba kati abatuuze batwala entyagi nti owaye kasolo kye twakutuma kyoyogedde yenda yekweka eno nti ate ffe aba muvumenti ffe ono gwe twaleesera onaludo ebyo tubibuulira na muntu nti ono gwe tulinawo naye amulaba era kisigga omulonda ye omuntu kyatunuulidde ye services weziri bwe bakusipiika Kadaga kuba lwi tubadde twekwasa nti omukazi omubi bwe yakusindika ddayo weebuuse ku muntu abantu be bakugamba bwe wayogera mu palamenti kuba ffe enjawulo ffe abamu tulaba abantu baffe okujjako nga tuyiza okuba abenkanya bwe tuli mu palamenti naye eggwanga limu abantu abatali benkanya bangi abalala ajja n'ayogera ekigambo emisana ekiro n'akola kirala ku kyayegirimiti si beenaalemu bokka kuba n'abaffe ab'opposition babaddewo bangi abakukuta eno ne bajja ne boogera ebibakyamuukiriza ebibasanyusa kuba mwe population muganya okumanya abantu abakulembeze okubatuusa ku kye baagala n'aboogera ebigambo ebibabuguumiriza ne mukuba mu ngalo gundi ayogedde ku bukedde gundi ayogedde ku gundi naye nga musigala nga bwe mufaanana nze eri ewaffe nakaseka okwawukanako nammwe abanene bonna gye bali era nze sineetagisa nze ngamba abaffe tindi wa DPA naye bwe mba nsaba saavisi saavisi teriiko weenaalemu nawe opposition ffenna tuyita mu bikubo bifu abakulu gye balwanira era oli bw'asena amazzi ente bw'ebejjeemu omumwa nakaseke noono naawe n'osena n'ogenda n'amalwaliro ge tugendamu mugala bwe gafaanana kale katugambe nti ffe ab'opposition tubadde batono ng'era bwe tuli eri mu gundi mu palamenti tuli batono omuwendo gw'ababaka b'NRM omungi gwe walabye mu kulonda togikwatako be mwagaana nti bagikwatako naye ne bajja eno ne bagaa nti babategeerera singa bwe guvaayo ne ku service delivery ngamba mu kuteesa wali ku fulo nti omubaka gundi ayogedde n'asaba eddwali n'omubaka gundi naddeyo n'asaba egundi naye obalaba mu biseera ebyokulonda era abamu bagamba nti bo ekibaleeta mu palamenti kutunuulira muntu ogwo pulezidenti Museveni era manyi nti namwe mutulaba ba State House nze kyesinenyezaako pulezidenti nze munenya ku byewaffe naye ku bino ebyababaka bammwe be mwalonda simunenya kuba ababaka bamu mwabalonda kuba babaziikirako nnyo tebava ku walintaana abamu bakwata n'ebitiiyo abala mwabalonda ne mugamba nti alina kaakuwayo kamuwogole gojja okuwa akalu ali n'akuwa akasente ke kewamuwa aba ne babalonda olw'ebibiina tulinayo ebitundu ebironda nti affe wano ewaffe ne bwe kiba kikere oba kalooli oba ggoonya nga yejjidde ku tiketi y'NRM ffe tutiikinga baasi nammwe tubeebaza era nammwe we muli wali bwe tutuuka wali mu palamenti obwenkanya bwabaddewo era neebaza sipiika nti abaabukedde TV abaabuli mukutu mwatulaze wali misana kuba abamu baabadde bagamba nti olw'ebigenda okuddirira nga tuvudde mu kalulu akalulu kabe kakyama sipiika n'agamba nti nedda twagala bayite lutamaguzi gwe twawa $29,000 nti genda weebuuze ku bantu okubeeraale akomewo ne views z'abantu agamba kira mwagenze okulaba wali ng'oli atunula eno n'atunula eno n'agamba nti oza teri andaba yes abange bagamba yes nakkirira era beebo boolaba be batandise okufuumuula emigge okutwala entyaji abamu beekwasa ng'opposition yetukubiramu omuliro ffe tulina n'ebitundu ebimu opposition gye tulina eyaffe nga tebalinayo influence nga tumaliriza ensonga era oli n'avaayo n'agamba nti gwe mubaka gwe twakutuma etuulira mubatwala entyaji mu kuziika
mwekereziya abamu atuuza matitiri n'agamba kuba ne bafaza nebo kati beekyaye kasitota mukuba kolotali yaffe kujasa ebisigalidde tetubiriiko emizikiti kati kyovudde olaba nga maliriza kyovudde olaba bwe twabadde tugenda mu Ssekukkulu ababaka bannaffe abamu bagambye nti okwewala emigobante katuzigire tuzingama ne Kampala ogire oweereza kakube kufiirwa era sebo kino nkikubuulya mwenga abaali beesimbyewo olumu abaka kati batandise okwekwasa betwesimbawo nabo mu bululu kati be batukumira abantu nedda ebigambo biwasage wali ku fulo sipiika yatuwa ssente tugere twebuuze ku bantu ne research n'avaayo naye wagenza okulaba wali sebo mukama wange ng'ebyogerwa bya n'olwekyo nze kati sikyanenya pulezidenti gw'omulonzi bw'olonda omubaka wo nga jeena atambuza matitiri palamenti nebanga abantu abasingamu tebakyatunuulya bintu biruma abantu wetubuuzijja mu kaseera kano naye tulina issues eziruma abantu mukulu Sserugga n'enkyanga tutandika mbadde nkusaba ojja olabe nti ababaka bano nga batudde kuba gwomanyi oli musajja w'enaalemu ogutali musango nti omuwendo gw'ababaka baffe ab'enaalemu omuyitirivu ennyo bwe gutuuka wali mu palamenti gwo guteesa ku kikatifu ab'opposition mutufiise nti ffe tulimu nga ennyongereza muli nti nze ne bwe nayogera kuba senkulu wali ayinza ogaa nti akasejja kalutamaguzi bekoogera si byananga naye guno omuwendo gw'enaalemu ogulina eddoboozi gwo bwe gwogera saavisi muzifuna ekwesoni yange njagala kukola bwe nti abali eka batulaba nti simu yange ey'omu ngalo kweri 772 1575 0772 1575 eyo noweerezako message nengisoma bulungi nga bwegiweereza aye nokikola bulungi nokikola nga eri mu bufunze ojja kuba omukozi bulungi mbadde njagala okukwata omuzindaalo guno mukwase Honorable Ruth Katushabe naye sagala kuba nti olumukwasa omuzindaalo ate mugambe ngenze wakituuza eggumba kansale omutesesi wange Mugulu Nsereko omale okutwala obubaka obwo obuweereza abantu abatuwa ensimbi nkomewo tutandikira Ruth Katushabe.